Miki. Yeah. Wagende take binje byayogera wagendera mbudde kigula lugi bwe kyaggalwa. Nekatandiko yita. Kuba walabwako ne kigula lugi. Nekatandiko yita nti omuku bakigadde mbere ya kuyisebe. Munange kyovula banagambye ebyo ebimunze sibiraba yasimbi uliya buwulizi mu ngambo ne sibiraba sibiwa budde kubanga bigenda kunziza mabega. Zisagala nnyo kudda mabega mwana sagala kudda gye nava kubanga tewali walungi. Oshegera so sagala bintu bimpa stress. Ne for briefly Lumbuye is my personal friend. Era twekubira ne ku simu ne tunyumya. Oshegera twatuuka nga ntuuse Bulaaya ettake ku hoteri nankubira nagamba watuuse nagamba nagamba ngenda kujja nkulabeko enkya. Koinzenti ekale mwana kya kabi era enkya bwe lwatuuka Lumbuye ku hoteri we nali najja era we nali hoteri baali bagiyita Intercontinental. We nali Lumbuye we yajja ne tutuula ne tunywa mu kacyayi ne tulya n'akamere nangamba Miki mwana waliwo wana ba ABCD naye nze nja kubuulira mubere ku live kubanga MC Richie yali abeera ku live 24/7. Nagamba nti nja kulaga nti oyo tomwesembeza bayinza okuweera eno obutwa nze alina okukuuma nze kukulabira ate nga nange mwana ndi mu hide out konze okay no problem ne tubeera nga tunyumya ne mmala ne ninye nyonyi ne nkomawo ne kati mu kkomawo according to the performance nali nayo summer festival ne nzirayo nga bampise ku summer festival bwe naddayo saalaba Lumbuye era tubeera tumaze n'okuyimba gai yankubira bukubizi naŋŋamba amakituufu Lumbuye bamukutte kati since I had his direct line nimusindika message nimugamba blood are you okay neraga tiki bili neti yalaga blue ticks then nemala nenziamu nemukubira nenge ekolinga nenga teringinga ku WhatsApp neneralikirira kanigatandika okuyitiŋŋana awe nategerera nti ddala kituufu balabika bakoze eki olugibaluggadde naye ate era nga bambukinze ne show era nenkomawo nemalawo omwezi gumu n'ekitundu era nenzirayo era lwe nakomawo namala emyezi ng'ebiri we nasooka okulaba Lumbuye emyezi ng'ebiri nga nkomyewo wano nenzirayo ku summer festival twagiriko ne Spice Diana katiko lwe bakola ki because they want this divide okubera nti tukasita tubawulamu bano ne twawula omuganda Bobby Wine osegera ndoza kijja kuba kibakolera tibalina mulala gwe bagamba Miki Wine nza yali tamanyi na Lumbuye we yali abeera osegera nza avudde Uganda tamanyi bitundu bya ttake kati olwo bali abaali babeera naye olwo abaali basula naye olwo abaali balya naye emmere olwo abaali bamanyi gy'abeera so tamala emirundi awo wakolea bwati ngalabi ochali ku Matu TV tulina Miki. This is Matu TV TV yomuntu wa wansi.